Nze waswa Emmanuel mujebali onakula leo zile nakuzomezi I think 15 bwemba sizera bidde azili 15 onakula leo to celebrating birthday yomchala manyikidwa nga Desire Luzinda Desire Luzinda oyo mumutegero omchala oyo omukubachala basingo kuba nama figa omchala Desire Luzinda ebiwandika ebiro official bidaga anti a celebrating emyaka asatu mumukaga eranga abere azalibwa ngenaku okusinzira kuye ngenaku zomwezi 15 ogomunana lukumulwenda chinana mwena Desire Luzinda azalibwa omukyala manyiki omwami amanyikidwa nga Jamada Luzinda no omukyala Imelda Luzinda beba muzala omukulu oyo Desire Luzinda. Desire Luzinda ni omu kubachala bali famous mu music industry njimanyo bulungi eranga ngatana bakujja music industry mekumanya nti ayimba fabaso komula bakotu amula bakok program ya WBS je bayitanga weekend je yakolanga ne chopa chopa emyaka giseke mabega like 15 years back biri kumbiye nawo biri etano biri era biri esa biri etano biri na biri etano bitu myaka ejo yali misere ya WBS nge chali ya manyi nyo nga bakola show bajitanga da weekend chopa chopa ne Desire Luzinda bendo lufanya naja akola transition na ingira music industry oluvanyuma ya TV na bivamu era nafuka musician okitegera enyimba nga te bakulimba enyimba nga ekitone enyimba nga fitting zona Desire ya jaziiba okitegera ali mchala wa amanyi nnyo enyimba nga nyimirwa nnyo okubera owoli and other many more songs aine nyimbe suka makumi asatu nga yaze imira yomu kubachala bali controversial nnyo abayagalwa nnyo ensi eno olwenkula ye enendabika ennungi figa beauty n'ebirala byalina Desire Luzinda ebimu kubimwogerako mu industry eno azenga alabikira nnyo mu mawulire mu bintu bya sexual scandals era ebyo kubyasinga omupushinga nnyo nebifula omuyimbi ow'amaanyi ennyo that is 2014 omwami omunigeria weyatera akatambike weyasika tambi bifaanani bya leaking ebifaanani bya Desire ng'ali bwerera ali bute boyfriend yali munigeria omujjukira ebiseera ebyo mukubutambi bwasinga ebimu kubyatunda Desire nebimufuula ow'enjawulo ennyo still abadenga tava nnyo ku mimu abadenga nnyo n'emikwano gy'abasajja mikwano saagala bayita babaabe ne ba boyfriend be briefly abantu nga Emmanuel Rwaso muganga we Masaka Seya Seya former mayor wa Fesibagala n'abalala they are very many bantu nga Jack Pemba they are many many abadenga mukwano gw'abasajja abo abaakolamu oba okitegeera so oyo Desire Luzinda alina omwana gwe tumanyi omu Michelle Kadu guyazala mwami Kadu era omwana we akuliridde akuliridde akuze takyali mwana muto akuliridde ddala atuse n'okuyonja so that is Desire for you ng'ovudde ku ekyo ayimbye kw'okuyimba ayimbe anabadde mwimbi w'amaanyi then oluvannyuma makkati awo yasalawo n'atugamba nti ebyensa bikooye yatugamba nti ebyensa bikooye n'atugamba agenda kulokoka afuuke pasta nakola albamu namba gye bayita transition nakyusa ave mbulabwe mu byensene ebyaffe bitubeeramu adde bintu byokufuuka byokuweereza Katonda era ekintu ekyamutabuka kuba ne Kampala ngekyo kikaaye Desire yasalawo n'agenda mu America gy'abeera ne muwala we Michelle era nga mu America eyo Katonda gye yamuweera calling eya Desire okufuuka omusawo ndi mukimanyi mulunnyo currently Desire ali mu kusoma kufuuka musawo ayinza okutaba dokita naye omusawo nasemba okumanyanga ayina essomo lyagenda okusomamu eryali ly'oluzungu essomo lyali lizibuzibu naye nga lyakukupa abantu biso naddala misuwa nga tobalumiza so Desire Luzinda she celebrating emyaka asatu mukanga bwagamba emyaka asatu mukaga ayina weyakolera birthday emyaka egiseeka emabega nga celebrating emyaka 2-5 n'akikola emyaka esatu nga oli birthday ejja oweza emyaka emeka 25 oweza emyaka emeka 25 so yoyo Desire Luzinda bangi bamwagala nnyo era bangi bamwekitiibwa mufraende gye tulimu olw'enkula ye